Joseph Sentongo yatabuse oluvannyuma lw'okitegeera nti kitaabwe Benard Kibwami yagenda okufa ng'amulinako obukyayi era nti yakissa mu buwandiike nti afudde tamusonyiye olw'okumwefungulira n'okulemera muze gw'obubbi. Mwana wange wanfungulira. Wanfungulira. Ewa nsubuga Katonda ye akulaba byokula olaba obikola ze nze kitaawo. Bino bibadde mu lukiiko e Kitimbwa avunaanyizibwa okulondoola ebintu by'abafu, amaka n'abaana mu disitulikiti y'e Kayunga lwatuuzizza okugonjoola enjawukana mu bamulekwa b'omugenzi Kibwami eyali amanyiddwa nga mulerwa era omutunzi w'eddagala ly'ekinnansi n'emmumbwa. Bamulekwa nga bakulembeddwa Christine Namuddu beekubira enduulu mu ofiisi ya Kafeero nga beemulugunya ku mannyinaabwe Ssentongo olw'okwekumya emaali ya kitaabwe ng'ettaka ly'ebijja alisazeeko poloti n'atunda n'okwekumya amaka g'omugenzi era nga n'ennyumba yagiggala. Bwe munaaleetanga abafumu n'abateekawa n'abaddamu n'abagamba eddiro weeriri ne bababuuza munaaziikawa nga n'amalaalo oyagala gatunda n'abaddamu n'abagamba banaatwala ewabwoko. Amaka g'omugenzi nago gasaliddwako poloti ne muzimbibwamu amayumba n'emizigo egyali egyabapangisa najja atundibwa era ng'abooluganda bakisa ku Ssentongo. Omwana ku nsi alikogu bamaze okutunda n'amuwaawo n'amuwa ne wano n'agamba yeegatte ku bazzukulu. Joseph atandise okubatunda atunda eri ku kibanja nga bw'ajja wano w'asitula, atunda eri ku kibanja n'ajja wano n'asitula. Ekiraamo ekisomeddwa kiraga nti amaka omugenzi yagawa abaana ab'obuwala n'ekitundu n'akiwa abazzukulu nga ye Ssentongo baamulekera Emumbwa era omugenzi yakikkaatiriza nti singa Ssentongo anyooma omulimu gw'Emumbwa bamuleka dde mu bubbi bwe yamanyiira. Oba anyooma omulimu gwa Namuwa addeyo mu bubi. Mububbi bwe. Ssentongo oluwulidde bino n'asooka yeekandagga n'ava mu lukiiko ati n'akomeeyo n'adda akola olutalo. Okwewozaako yeegaanye eby'okutunda ettaka ly'ebijja nti sente ze azijje mu kuzannya bikonde. Nezimba ekibanja taata yaleka kitunze ne maama wange agenze okufa nga taata ali mu maka guno naye n'atunda we baamuwa kati ntunzewo ekibanja sente zizimbye kuno zizannye mu bikonde. Kafeera ayimirizza eby'okuzimba amayumba ku ttaka ly'amaka g'omugenzi era n'abaagula poloti ku ttaka ly'ekijja nti baagula mpewo n'alagira Ssentongo abadize sente zaabwe. Kitegeeza wabanga yagula adize abantu sente zaabwe. Ne banaffe ab'ekika naffe tuba tulina okujja wa muganda waffe. Kafeera era alagidde n'ennyumba y'omugenzi eggulewo mangu. Kitegeeza wanga tutusanze ekitundu nga tusanze ebintu ebiriko okwemulugunya. Buli kyonna ekikolebwa kiyimirira okuluwa nga buli kimu kikoze eki kitededde. Sawulo ow'okuliira yakusakidde gwe okulabukedde TV.